Oluvannyuma lw'akasasiro okubumbulukuka natta abantu abasoba 35 nga kw'otadde n'okwonoona ebintu byabwe abantu abakosebwa mu njaga eno baabudamizibwa gavumenti mu ziweema ezaasimbibwa mu kisaawe eky'essomero erya Kiteezi Church of Uganda era ng'enkambi eno emazeewo ebbanga lya myezi ebiri. Kati olunaku olwaleero gavumenti esazeewo okusibula abantu bano mu butongole nga gye buvuddeko buli omu yaweebwa obukadde bubiri agenda apangise nga mu bano mwe mwali abapangisa ssaako ne balandiroodi. Wetutuukidde mu nkambi eno ng'abantu abasinga basibyemu ebintu byabwe ate abalala nga babitikka ku bidduka eby'enjawulo era nga wano boda boda obwedda zirabwako nga zibifulumya enkambi eno. Abamu ku batuuze ababadde bawangaalira mu nkambi eno naddala balandiroodi bennyamivu olw'embeera gye basiibuddwamu era nga bano bagamba gavumenti ettaka lyabwe yalitwalira kawunga n'ebijanjaalo ebyabaweebwa. Naye kaakati ssaawa ziwaniraga nti okubadde miliyoni 2 ekusiibudde poloti zaffe ne bazigula kawunga na bijanjaalo, ekyo tetujja kutikkiriza gula poloti zaffe mmere era tetuli bamativu n'akamu. Tetugenda kukkiriza gavumenti kukolera ku ttaka lyaffe. Negamba mbu investor agenda kujja kubeka ekibaati nga tebannaba tusasula kuba kuba amasasi tujja kufiira ku bintu byaffe. Togenda kumpa buno buwunga nga nnayina enju ya property yange, nze nsinga ffa ku property yange olw'obulagajjavu bw'abantu abamu abataatuukiriza mirimu gyange ebyatuviira ku kasasiro okubuulukuka n'akuba abantu baffe n'abatta n'atuleka atuli enfuuzi. Okusinziira ku Wamala Dalausi agamba nti ye yali landiroodi n'abaana 10 ng'oluvannyuma lwa gavumenti okumuwa obukadde bubiri tamanyi kyakuzzaako kubanga abantu abasinga tebaagala bapangisa b'abaana bangi. Mupangisa omuwadde miliyoni 2 ng'abadde asula mu luumu emu, nange landiroodi abadde n'abaana 8 n'ompa miliyoni 2 ng'obusente obwo ne mba bupangisaamu ongambye pangisa emyezi 6. Teri landiroodi asobola kuba n'abaana 8 n'opangisa luumu emu, kitegeeza olina kupangisa nyumba ya maka ekitundu ekyo ya luumu 3. Bano bagamba nti tebakkiriziganya na kya gavumenti okuleeta musiga nsimbi kukolera mu bitundu byabwe nga tebannabakuliyirirwa olw'okutya nti bandibayisaawo ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Alambadde nsaba gavumenti etwanguyizeeko ku kutusasula. Kasasiro tadda Kiteezi nga tebannatusasula. Basoose ffe okutusasula. Investo ye gwe baleese Kiteezi. Mbadde njagala okutandika. Ndikayo kutandika okukola nga bamaze tusasula sente zaffe. Nafira abantu bange bali babiri, nafira mukolomi wange nazala wange. Naye nakosebwa nnyo kubanga amazima gali nti n'okutuusa kati yeya nkyali kumakyali mumaziga. Naye amazima gali nti kwebaza pulezidenti Museveni awo tubeereddewo nnyo kubanga tutwawo obuyambi bw'osindika tukufuna sente. Naye kye tusinga nnyo okubanga tusaba Mayumba. Mayumba gaagwawo bwe tusaga okufa gaddewo. Ebisigadde muntu yaayo ku mmere mu byokulya mu byokulya. Emala emwezi gumu nekwata ogwokubiri ng'obusente bwe batuwadde okupangisa buweddewo. Tulibeeta FTF oluvannyuma lw'omwezi gumu okuyingira ogwokubiri nga tumaze okugula emiti, tugenda kugula amatundubaali, tugende ku poloti zaffe tuzzeeko amayumba. Musanvu kubanga waba omuntu alina famiry baana 8 baana 12 ajja kupangisa ennyumba ya 7,000 tuteya sente ezo myezi 3 kujja kuba ziweddeyo nga tewakyali wadde 10. Wabula baba mukwadde abakulembeze mu nkambi eno basiimye gavumenti olw'okuvaayo n'ebadduukirira. Tine tuli bamativu n'ebyo ebituweerera kuba tufunye ebintu okusinziira ku bintu ebiri mu sitoowa. Era okusinziira ku bintu ebiri mu sitoowa buli muntu afunye kyenkana. Tewali muntu ono bamususizzaamu nti shadi yabadde chairperson afunye kilo 5, fena tufunye kilo 5 ez'obuwunga, tufunye ebijanjaalo kilo 2, tufunye sukaali kilo 10 n'omuceere kilo 2. Tuli bamativu nti yasabuni tubafunyisa. Batugamba ennaku 7 balina okuba nga bamaze okusasula ffe amayumba gaffe agamenyebwa. Naye twewuunya okulaba nga tugenze mu myezi 3 nga tebatusasudde. Tuli awo batuwa kawunga bijanjaalo naye ekituufu tetukimanyi. Nina abaana 5 bano baweereddwa emmere n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo okusobola okutandika obulamu obupya. Kisa kye tekla yakusakidde gwira ino ku Rakei TV amalindirira.